Olunaku olw'eggulo katikkiro Charles Peter Mayiga yayise bannamawulire n'alamulula ku biwangamya ku bukulu bw'ebika n'alabula nti eyeenaaniikamu mivuyo bwekityo si waakukkirizibwa ng'omukulu w'ekika. Sikkiriza bantu bonna kwekangabiriza nga Kabaka amaze okusalawo ensonga yonna ekwata ku kika kyonna. Ebika ebyanokuddwa mu mivuyo mwabadde n'ekika ky'envubo ekibala ekiri mu kuteekateeka okussaako omukulu w'ekika omupya nga bagamba nti aliko yali ansobole. Olwaleero amukubeeyita nti bava mu Kayita omutuufu nga bakulembeddwa Musalongo Moses Mirabukuku gwe bagamba nti yavunaanyizibwa okussaako Kayita. Bategeeze nga batagenda kuyimiriza mukolo gwabwe ogenda okukolebwa olunaku olw'enkya. Tuteeseteese okutuuza Mutaka Kayita wana mu abataano ku ntebe nga tumusumika mu bifo omwenda ebiri ku butaka bwaffe Mbazi. Natugoberera ennono empisa awamu n'obulombolombo obw'ekika kyaffe eky'envubu ebikolebwa ku mutaka agenda okulya obwa Kayita. Bategeeza nti omusango gwa gwasalwa ku mulembe gwa Ssekabaka Daudi Chwa ne gusingisibwa Kayita aliko. Omutaka Emmanuel Musoke Makaabu gaaliko si Kayita mutuufu, obwa Kayita yabulya nsowole. Nga Ssaabasajja amaze okuzzaawo okudda bwa Kabaka yateekawo akakiiko akanoonyereza ku nsonga z'ebika mu Buganda ak'ennono kaali kakulemberwa ow'ekitiibwa omugenzi Polycarp Kakooza. Kaakola omulimu munene nnyo mu kunoonyereza. Kaatuuza ekika eky'envubu nga Omutaka Manuel Musoke agamba nti omusango ogwo gwasalibwa dda mu myaka gya 1920 mulembe gwa Ssekabaka Daudi Chwa. Bategeeza nti omukulu nabula yeeremezaako okutuusa bwe bamalirizza enteekateeka zaabwe ez'okussaako omulala. Kimera ategeeza nti bayisizza mu Katikkiro maaso wabula beetaaga bwenkanya n'okulongoosa ekika kyabwe. Ensonga enkulu tetugamba nti tugenda twagadde kukwata Ssaabasajja mu kamwa oba kukwata Katikkiro w'ekitiibwa Katikkiro mu kamwa oba okumuwalampa. Wabula twagadde okulaga obutuufu eri Obuganda bwonna n'ebika byonna okutwalira abamu. Bano abakaanira obwa Kayita bava mu ssiga lya Sserumaga, ensonga Ssekabaka Daudi Chwa gye yalamula edda era nekakasibwa Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi. Joel Mukera yakusakidde Green ku Lwabukedde TV. Era tewali Kayita mulala nze gwe nja kukolagana naye. Era tewali Kayita mulala ajja kutuula mu lukiiko lwa bataka. N'olwekyo emikolo egiteekebwateekebwa ono Ssaalongo Moses Kimera Bukuku giyimiriziddwa era Omuganda ajeetabamu ku lulwe.